netuga aa tunaonye kuba piba nukulabe chichicheba tuwagaza timu enonya ababi nesituka ala disige sige na kugama tiyeni na yate kweka yomu nze vanga nze sina chembiti ya mwele pira kwa msajyo kwetu gira mkumira narimu danku hata chile ilisi narimu yagya na mugamba wawambi umwana gwe bagenda kusile myaka aga ana ofire mukomera umuvugo kabambi ne yeke natunga manida nze bantu alake masaka katimba nabira yo nina vayo tweta to bera mu umuvuka umusajja nga ruwaita akuba abasiri mumulete mbadde nsaba obekitiba mukama wange mbadde nsaba umusajja yali badde obuli muntu namulaba tabi osi wanafu dewa wawe tachakola kalisi zo mwemuli mwemuchu aline kafiu sewa radisi ama tuwaba kuwa atesho sawa nya umakala sawa nya ni wama kuwa ata wanoche kalisi zo yari ya naba sirikali nene waza overste na yetu tawanya walua warudewe nyo enyo aradisi kalisi zo yetu wako kuteleza Wetu sango muntu azanya matatu. Okusanya matatu is not criminal. Okay? Etuina musango kwetu kwenda kuteka ku muntu kwetu sanza azanya chi matatu. Na yemu abakulembeze musobola okola amateeka gafuge bitundu byamwe kubanga the law allows it. Town clerk you know this and mayor you know this. So buli omwa akole buli omwa afure omulimu gwa munne okola chi okwangua. Let us stop this habit of pointing fingers, because this is shared responsibility. Omulimu gwa security, omulimu gwa byokwerinda si gwange nzeka nga DPC. Amateeka kulaba nga tugoberera amateeka mu bintu byonna ebitukola. N'olwekyo njagala kwebaza okulaba abasiba mwakwata mwe tumwabokya oba tumwabatta. Abapoliisi baffe balikola emirimu naye mulabika abamu balagajjalidde nnyo emirimu gyabwe gye bali mukola. Kati ngaffe poliisi ekisookera ddala tulina enkola oba unity yaffe etunuulira engeri abapoliisi gye bakolamu emirimu gye PSU.